Abaluganda mukama yebazibwe erinnya lyange Katenda Godfrey amanyikiddwa nga producer Alpha. Sanyuse nnyo okubalaba mwebali kujja ku Village Church. Mukama abawe nnyo omukisa ebigere bibaleesereka birabe omukisa. Olunaku olwaleero tukyali ku mulamwa gwaffe ogw'okwagala nga bulijjo sizoni tuli mu kwagala. Tugenda kusomako mu Baluumi 12 olunyiriri olw'omwenda agamba bw'ati. Okwagala kubeerenga kwa mazima mukyawenga obubi. Bayibuli egambye okwagala kubeerenga kwa mazima tukyawenga obubi tukyawe ekibi. Abooluganda tulina okukyawa obubi, tulina okwagala mu mwoyo ne mu mazima. Yagala muliraanawo kubanga Katonda yennyini ye kwagala. Bayibuli egamba bwato Katonda bwe yayagala ensi n'okuwaayo n'awaayo omwana we omu yekka. Teri muntu n'omu asobola okuwaayo omwana we. Ffenna tuli bazadde wana bazadde bangi naye ne bakugamba omwana we ne bw'abeeranga mubbi n'ogamba ogenda kumuwaayo teri asobola kikola. Naye Katonda ye yakwata omwana we omu yekka gwe yalina n'amuwaayo n'ajja ne bamutta. Olw'ebibi byaffe olw'ebyonoono byaffe naffe twagale bannaffe. Yagala muliraanwawo nga bwe weyagala wekka kubanga kikyo kyokka kyokka ky'ekiragiro ekikulu Katonda kyakola ki kyatwagala muliraanwawo muyambeko. Alina ebizibu mulabe, alina ebizibu muyambeko, alina okwetaaga. Waliwo abamu n'osanga akaana akalyawo konakona kafenye eminyira n'otasobola kukayambako. Waliwo abeetaaga school fees nga gwe ssente z'olina mutuufu zimala emitwalo egy'etaano, emitwalo esatu. Waliwo gwe sobola okusasulira fizi ologeso okusasulira ebitabo bako goyamba season yenu bako goyamba ku mulembe guneno Katonda kubanga kicho kya kutumide. Mukama bwe nnyo mukisansigadde omwereza okatenda Godfrey wano ku Village Church. Mukama banja galire.